Kiwanuka nsobya Amosi yomu kubasimattuka okufiira mu bbomu ezatulikira mu kisaawe kye kya Donald Background. Kyokka nga ye mukyala we Margaret Nabanke maabwe bali balaba omupiira teyaluwona. Nanga we mulaga we nakoma okukola ki? Okutegeera. Tuddamu okutegeera ku makya nga batukozeeko naye nga ye bantegeeza amanyi oku. In fact mwana driver yangamba nti mzeeyi mami bangambye afudde. Agamba nti yakosebwa ng'omuntu so nga n'okubibwako mukyala we tekyamuleka kye kimu. Ye n'abantu be basalawo okutwala mu maaso ekibiina kya mukyala we Margaret yali atandiseewo nga kino kirabirira abaana abatalina mwasirizi. Waliwo n'abaana abasomera wano abakyalojja omukwano gwa Margaret. Era neebaza maama waffe n'abankema Margaret olw'okutuyamba okutandikawo kino ekitongole Margaret Foundation. Kituyambye tusobodde okusoma. Tafunamu ekyekanga olw'ekyo ekyabaawo olwa maama waffe n'abankema Margaret okufiira mu bbomu eyali e Lugogo. Aba Margaret Foundation n'ebibiina ebirala baagala gavumenti etongoze olunaku lwa nga 11 ogw'omusanvu abaakubwa bbomu lwe baafa. Olunaku zino bwe zituukanga ez'okunyolwa eggwanga likuŋŋaane tuyambe abaana bonna abali obubi mu ggwanga lyonna. Era twandise petition to the Parliament of Uganda. Omubaka wa president mu Kampala Aisha Kavanda asiimye ekirowoozo ky'abano wabula n'avumirira bannalukalala abatirimbula abantu abatalina musango. Nti baasalawo ne bagamba nti omusingi gwa Margaret lyakozese bijja kufiirawo kati bitwale mu maaso. Ne baddira ennaku ne bagiggyamu omukisa. N'ekiteeso kyabwe nze njakiwagira nnyo eky'okuteekawo Charity Day. Bannira bakumbi okuva ku ikotoliyo parking okutuuka e Lugala nga kino bakikoze okwetegekera olunaku lwa Sunday nga basabira emyoyo gy'abagenzi wamu n'okusabira eggwanga lyattu Uganda obutaddamu kufuna kikangabwa ng'ekyo ekyaliwo. Peter Mwesi, NTV ku ssaawa emu.